kwegamba ekintu kino webale nnyo sebo ensonga eyo tujogeddeko nti ensonga eno fe obwakabaka bwa Buganda kubanga mu busubulagana temulinayo mnyo mukono ngera bwe mmanyi nti fe government tetulina we tujja na nsimbi nti obaziweereddwa mu tusolooza emisolo naye bannaffe nga tubeera tubakubiriza okukozesa ensimbi n'okutereka kwegamba kola kofunyeyo katereke kyobola abantu tutaddewo emitendera gino gye bayita ja saako zino mu bwakabaka bwa Buganda nyingi zino nno ziyigiriza bannaffe abo okutereka akasente akatono ate n'osobola okwewola n'okozesa obwo obusente era singa owulira saako zonna eziri mu bwakabaka bwa Buganda zikoze omulimu munene nnyo okutumbula bannaffe abo naddala abo obukolero obutono abafuna ekitono kubanga abo abantu abafuna ekitono ate be bavaamu ekintu kinene kuba tosanga wano munnayuganda yali akoze n'atandika ne kinene nnyo naye bonna batandika kitono naye ate ne bavaamu ne bakola bulungi n'olwekyo fe engeri gye tubayambyemu ey'okubayigiriza n'okuyita mu saako ezo kubanga nga bw'oziwulira mweziri zitambula mu bwakabaka n'abantu abalala kubanga tetuyinza kutambuza kintu kino kukijja wano nga tekinnaba kufuna mirandira mirungi nga ne toyinza kugaana buli muntu yenna tumumwagaliza ajje nga tumugamba nti sente zo zifisse fissa tereka kwegamba okutereka okwo kwe kwasaako saako eno ogenda n'ogyewolamu ate n'oteeka mu bizinesi yo n'osobola okutambuza emirimu naddala embeera eno gye tubaddemu ya mutawana nnyo toyinza kubanga tolinawo otandikira ate n'otandika ekyokukola mu lutuula mu lukiiko zezalwali lwabiri mu etaano sasa gyayogera nnyo ku nsonga y'abaana nga batandiza okugenda ebweru w'eggwanga okukola ku mawanga ago naye ate ku mulundi guno waliwo ekivuddeyo nti obaolyawo olwamawuli agalaga nti obaolyawo abaana batulugunyizibwa mu mawanga gye bagenze ng'obwakabaka bulina ddoboozi ki ku nsonga y'abaana abo abatayisibwa bulungi abagenda oba mu ngeri etategeerekeka ate obaolyawo nekiba nga kisiga erinnya ebbi ku nsi yaffe Uganda obaolyawo ne Buganda weewaawo ensonga eno obwakabaka nabwo bugitunulira kubanga nga bwenagambye ministries zonna tuzirina ezikola ku buli nsonga kakati butunulira naye obunafu buno buli mu gavumenti yaffe ekwatibwako ensonga eyo nti abaana bano abagenda ebweru waliwo emitendera emituufu abantu mwe balina okuyita ne kampuni eriz registered obulungi ennyo kubanga ziri mu ministry ya gender naye ministry eyo tefuddeeyo nnyo kulondola ministry kampuni ziri ezitwala abantu bano mu nkukutu kubanga awo we wali ekinyusi ekibi ez'enkukutu kubanga kampuni empandiise obulungi weeziri n'awasaba emirimu naye bali bagenda ne babateekerako obwandi bibadde ng'obunyeebwa ne bagamba nti jangu tolina sente n'emu gy'ogenda kusasula ena ne passipooti ne visa ne sente tiketi ey'ennyonyi tugenda kubikola bya bwereere ne gy'ogenda miliyoni bbiri bajja kuzikuwanga buli mwezi kati gwe jangu nga bw'oli muntu waffe n'agenda atambula naye nga kampuni eyo omuntu tategedde kakati ogwo obuvunaanyizibwa obwo temulimu ono asaba ne buli mu gavumenti okumanya nti kitongole gundi gye kiri kikola emirimu kino kubanga ebintu bino babiweereza ku mawulire babiweereza mu mpapula z'amawulire ne tubisoma kati kampuni eyo bwe baba bagisomye ne bagyogera ministry eno eno yagenda ekola ki okunoonyereza kubanga kakati yandibadde esooka omulimu okunoonyereza abantu abo abakukusa abantu n'olwekyo nti obwakabaka bwa Buganda busaba gavumenti enyiikire nnyo okuteekawo okunoonyereza n'okulaba nti kampuni zino ezitwala abantu bano ebweru zinoonyerezebwako zikuŋŋaanyizibwa nezimanyirwa kubanga zino eziri properly kankozesa olungereza ezi properly registered zirina enkolagana ewaabwe ne wano ku embassy ya wano kwegamba omuntu okuva wano ne gy'agenze omulondoola n'engeri gy'alimu n'okusobola engeri gy'asobola okudda naye ezo ezitali mpandiise kuga ministure kigikakatako okulaba nti zonna ziggalwawo naye ffe tusemba nnyo kubanga abantu bwe giba ng'emirimu gyegiri tewali nsonga lwaki tegifunibwa kubanga ekyo bw'otunuulira ne mu GDP nga wagenze mu nsi nti enfuna y'eggwanga eryetya enfuna y'eggwanga
eryo nalyo kkubo limu eriyingiza ssente ezebweru mu nsi zeefuna. N'olwekyo ensi bw'ebanga eggwanga lifunamu lyandibadde eteekawo okulondoola okulaba abantu bano ssente gye ziva ze bagenza okukola bayisibwa batya. Ministry ekikwa ky'abantu mu Bwakabaka bwa Buganda era evunanyizibwa ku nkulaakulana y'abantu era evunanyizibwa ku kikwa ky'abantu okunakulana y'abantu era n'ebyenjigiriza ndowooza ate n'ebyobulamu era mu bigwa mu ministry y'EM. Ng'eyita mu kitongo kya Mama Nabagereka ekya Nabagereka Development Foundation ebadde ementalinga nnyo abaana ab'obuwala era nga bannayuganda bagamba nti bye babadde basobola kufuna waka mu kuyigiriza badde babifuna mu kisaakaate kya Mama Nabagereka. Naye ekibuuzo ne kijja ekinene ku mwana ow'obulenzi, Obwakabaka bwa Buganda bulina nteekateeka ki ku mwana oyo ow'obulenzi naye abeemu omuntu? Kakati ekintu ate ekyo abantu balina endowooza eyo bagenda ne bagirowooza nti ekisaakaate ekibeeramu baana bawala naye ekisaakaate ekibeeramu abalenzi n'abawala era kaganga bwe twandigambye abakyala tubayita basenga, abaami ne tubayita bakojja. Kati abantu abo babeera mu biti byombi nti abaana ab'obulenzi nabo wabeerayo ababayigiriza n'ab'obuwala waliyo ababayigiriza. Nti kwegamba essira lyateekuka nnyo okusooka ne ligenda ku baana ab'obuwala olw'okubanga abaana ab'obuwala balina ettuluba lye bagwamu ery'enjawulo nti bo bakosebwa nnyo embeera zonna ezibaddewo. Kubanga oyinza okulaba ekyokulabira ku kitali kya wala nnyo nti mu kiseera kino ekya COVID abaana ab'obuwala bafunye embuto nti omulenzi tewali kijja kulaga mu bantu nti gwe wabadde weenyigira mu bikolwa ebyenjawulo ebibi. Ovaayo bulungi nnyo n'otambula n'okola emirimu gyo n'ogenda n'osoma. Naye omwana omuwala ajja kulabika mangu. Naye kaakati ekyo kye kyaleetera nti abaana ab'obuwala basooka okulabirwa kiki kye bayinza okukolerwa n'abalenzi nabo mwe bali. Naye nga kye njagala okutereeza mu nsonga eyo nti ekisaakaate kirimu ebika byombi, abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala. Ng'abaana ab'obulenzi bayigirizibwa emirimu egisaanidde okukolebwa n'abaana ab'obuwala nga bakwasibwa empisa n'okuyiga emirimu egy'okukolebwa era n'olwekyo essira kweriri ku balenzi n'abawala. Kakati kino kiddayo ne mu maka gaffe nti mu maka kati kikula ky'abantu ffe tulina ne ministry eyo nayo ekola nti abazadde bayigirizibwa nnyo okukwata ku baana abaana abalenzi ne babayigirize kubanga omulenzi bw'abeera awaka balowooza nti ye tajja kukola mirimu ne bagibinika omwana omuwala. Kale nno n'abazadde nabo kibakakatako okuba nti abaana abalenzi bayige nabo okukola emirimu ng'abaana abawala bwe bandibadde bakola. Nga tumaliriza, bannayuganda bangi batunuulidde ensonga y'okutulugunyizibwa abantu abakwatibwa nga basuubira okuba nti balina emisango gye bazizza ne batulugunyizibwa ne bavaayo nga balina ebisago ebyamaanyi. Tubadde tulaba ku mikutu mingi. Obwakabaka bwa Buganda obutunuulira ensonga eyo buvaayo na ddoboozi ki? Obwakabaka bulina eddoboozi era katugambe nja kukyogerako katono kubanga omanyi bw'obeera nga muli mu kabineeti kubanze mbeera mu kabineeti naye ate tubeera n'eddoboozi limu. Eddoboozi eryo lyetubeera nalyo libeera lya Katikkiro. Katikkiro n'ayogera ku nsonga ezimu naddala eziri national ezeggwanga. Naye nga eddoboozi kanyiza okwogerako ekitonotono nti eggwanga tewali batavumirira nkola ya kunyigiriza dembe lya muntu. Kwegamba bw'obanga onootambuza ekintu kyonna teri atavumirira kunyigiriza oba ku bantu kubaliisa kakanja. Kwegamba ekyo tewali akikkiriza era tewali akikkiririzaamu akisemba. Naye ng'ebintu byonna tulina okubitunuulira n'okulaba engeri kiki ekireeta embeera efaanana bw'etyo kati ebyo bye tusaba gavumenti ebitunulemu ate nga mu ebyo tusaba nti gavumenti etunuulire naddala ekitongole eky'obulamuzi kubanga ekikwasa amateeka eky'ebyabannaffe ab'ebyaava security kwegamba okulaba engeri ki gye bayinza okutambulizaamu emirimu gyabwe kweganga abayekuba mu kifuba naddala abakulu ababatwala kubanga ekyo kikwata ku bakulu abo ababeera nabo nti gw'okoze ekintu kino ovunaanibwa mu nsonga eno kino ki ekisaanidde okola muntu mutwale mu mbuga z'amateeka. Ekyo kyo kiri wonna kubanga etteeka bw'obanga gw'oliwo nga tolikutte naye ate bw'ovaako ate omulala n'addako ate agenda ddi kukwasa.
Mange cho teche walika nti ensege ndee chuka lero kubadeko mufuzo ono ate mufuzo mulala ajja kuddako. Kakati ebyo bwe bigenda bichuka twewale ebintu ebiyinza okuleetera okuwoolera eggwanga. Kubanga mu mbeera zonna osanga anyigiriziddwa ennyo n'asirika. Naye ate tomanya kimusirisiza nti agamba nti kiri bedda. Nangine. Mu kisogo bwe gujja ensonga eyo nkulu nnyo kubanga butajeewala ebibeerawo ebijja tebibeera birungi. Owek tuyanze nnyo tuyanze gakadde kotuwadde atusaba osibule banna Uganda. Sebo neyanziza nnyo bannanga ba BBS neyanziza nnyo era nebaza obwakabaka nebaza Ssaabasajja Kabaka okutuwa omukutu guno gwaffe ogutweyagaliramu obulungi ennyo ate nga n'enkola nakyogeddeko dda BBS omutindo gwayo gugenda gweyongera buli kiseera era tusaba tugirabye bannaffe abali eyo programs nnungi nnyo era nga n'enkola ey'obwakabaka naye egenda mu maaso naye tunyigirizibwamu ebintu ebimu kubanga akati amawulire agamu ge tuwulira anaddala mwanyi terimba eno nkola nnungi naye ate tulabye nti ate ku katale k'ensi yonna ate bannaffe government ate ejjayo okuvaayo okubeera memba kale nno kakati ebyo biba bitunyigiriza nti obwakabaka n'ensi yaffe abantu bonna aba Uganda kubanga ffe wano tukiyita nti kyetunzi kyetulina ekyolubeerera ekitukuziza ekitubeerezesezaawo kati ffe bwetuvaayo tuleka abalala ate balye ffe nga tetusobola okuggyamu akasente n'olwekyo si nsonga nnungi naye tusabira bannaffe nti mwekuume mubeere bulungi naddala endwadde eziriwo kakati ebiseera bino COVID akyaliyo newankubadde sikambadde naye nkali wano wentambula nkyakalina tuleme kwewala n'obulwadde obulala obwa siriimu bukyaliyo emisujja gy'ensiri musomesa abantu ate tubeere nga ffenna twagalana mu nsi yaffe eno Uganda Ssaabasajja Kabaka awangali. Tuyanze nnyo tuyanzege Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule nga ye mukubiriza olukiiko lwa Buganda ensonga zinyonyodde ate era ne bye bagenda okuteekako essira omwaka guno nabyo n'abitemya kunenge gye bagenda okubanga biteekako essira ate n'amagezi gatuwadde nga Uganda yonna okutwalira wamu okusobola okulaba nti tuva mu bizibu ebimu ebigenda maaso n'okuba nti bitugoya. Nze Maurice Mukibe Mugave nkwagaza okusigala ng'olaba terefayine yaffe ayi Katonda akuuma maaso moji.